N'okubuuza ko ku mukulu Kibedi ono muli abisiike naye ate n'okubuuza ku bantu bange abansindika mu Paalamenti abantu b'e Kasangombe balamusizaako nnyo ab'e Kapeeka Nakaseke Ssemuto mwebale okukola tukyali bubi nnyo mu mbeera y'amakubo bana abantu b'e Kapeeka mujja kutusonyiwa embeera mbi ey'amakubo si buvunaanyizibwa bwa MP okukola amakubo naye olumu tuyambako kakati nasabye ab'oku disitulikiti yaffe ye Nakaseke mwagaye temulina ssente kumakubo ge Kapeeka ngenda kuba wayo milioni nya tuteekemu mafuta mugureda mwe mugamba lwitubadde tukola lugogo mwatuwayo mitwalo ebiri gyokka mukola lugogo lugogo lyekuba erigatta Nakaseke ne luwere litamu ebyamaguzi emabega kaawo chairman mutubo olwokutaano oluwedde namuwayo mitwalo atano mukola lugogo oyo era ne ku lwokutaano luno chairman mutibwa ojja kujja nkweye mitwalo atano tusobola okukola amakuba kakati ekuba lya feri ne lyewobulenzi Nakaseke paka Kapeeka abayunula mbakubira omulanga mutuyambe kuba eryo lirimwe ekuba eryo lyayisibwa okuyibwa mukola asina ye n'okulimibwa kukya kukya tukalubiriza era njagala kusaba abantu baffe ab'ekikuba mpanga ab'ekibaale n'ekisimula n'ebitundu ebirala byonna bye twayiya makinga ebigenda okufuna amasanyaze programu yaffe etandika mu gundi mu July ekyansanyusa tiba sente beba mu abasinga twagenda nabo ne balaba omulimu gwe tuliko gwe tukola ndoza nina kwezo abakulu abajjayo mwalaba ebitundu ebyo ebisinga bye tusigazanga tetunaba kufuna masanyalaze twagala bibe nga bifuna njagala kusabira konyo saba sajja Kabaka yonna gyoli enaku zino waliwo obukundi kundi obutisa tisa obanje otya Kabaka yonna gyoli saba sajja Kabaka tukusabira kuba tukimanyi your life will never be the same again. And Buganda will never be the same. Kati tu imagine inga na dala fabali wanu Buganda, wabato liwa saba sajia Kabaka. Ku mijo nkeze jiri wanu. Abantu bobagenda kukaba, abamu bakira bange ky'olubala ato. Kubaka tinala biene mikwano jafa, ababu Buganda Land Board inga baisize chiwandiko. Abamu babadebe fude mo, mkutunde takarie nono. Kumisinde saba sajia Kabaka angatari wonga wali inga wali weche baranga tibobali mkugabano so saba sajia Kabaka tukusabira mbeera joli mjagala kusasira kubananga abafiri duwa mwena jemuli yes, ateno kusabira baba kabanafa wa Paalamenti mbeera jemuitamu omuganda agamba yewe zo mumba gwebazi uja bwemba mwajjayo sente za gavumenti nga mwazirya muwoze kuba abasinga muli be naalemu atemwe mukimanyi nti mwe naalemu yaba Kibedi obubbi kya nnono sebo neyanziza nnyo mukama wange utamaguzi ababaka tebafuna sente zibamala kutuuka okusaba emuzi kati sebo njagala kwebaza mukaseke ndi katono nnyo njagala kugamba abantu baffe ab'ekifampa wali e Kapeeka nti essomero eryo eryagwamu amabaati olunaku lw'omukaaga nali nabagamba okubawa leetera y'amabaati kweekyo ekibiina ekyagwa 15 era gajja kuba gajja amabaati ago nja gatuma kansala Ngoga agaleete oba mukulu Nanjwenge awo ekifampa ne ugamba kansala Lwango w'erwetunga nti abakadde baffe be twagamba rediyo zaabwe olunaku lw'omukaaga ojja zibatwalira ne kyamaani waffe Mutibwa ndi abantu baffe sebo mukama waffe betwagambe sowani zaabwe bategedde lunaku lw'omukaago jja kujja ozibatwalire kakati okusomozebwa tulina kunene nnyonge eggwanga nti tuli mu biseera eggwanga nga abantu beyongedde okuba abaavu era tusaba bannaffe ababeera mu byalo ne mu kibuga bobo olina omulimu gw'okola ng'olina akasente k'osaasaanya kakentandiko kakendeeza kakekereze obwavu bweyongera buli lukya ate ne solution zintono nnyo ate kati n'obubbi mu Uganda bufuuse professional era kati tewakyalo institution etaliimu buli ake bubba nalabye omukulu omwe w'ewaffe eruweero ku lunaku lw'abazira ng'agamba nti okumanya buno obubbi mwenaalemu twasangawo butono nga twakajja mu 86 naye kati butusobedde kubanga okuuma n'emundu ku mulyango ate ne bakugamba sente baziisizza mu waya bwe baziwayalinze
ne tutandika okubagamba nti mwesibe bbiri gwabeera mu kyalo naddala mu abasiba mu bibozibozi by'ebyobufuzi ntera okubagamba ennaku ezo waliwo omusajja omu nkuba kyeyo namusanga eyo nga n'ebise ŋŋenda nze n'enambula ku piki yange nga n'ebise tusobola kuntegeera okulaba abantu embeera gye balimu ne projects ezimu nga nkuba kyeyo abamalidde abatadde ku kakuleeti ka soda kamwali awo awolokosa ne babuza nti debwanga tebate nembuza mbuka omuntu kinti anti munaye kati twaggwamu esuubi omuntu bwava ku kyeyo abeera n'ennaku ye naawe olina ennaku yo so twagala kubagamba ebiboziboozi by'ebyobufuzi abo abajja okubayamba naye nga nammwe mulaba nabo beetaaga kuyamba mubawe obudde butono obudde mu buwe okukola mukole emirimu gyammwe kubanga ne bweba gavumenti ya Kyagulanyi ngeze eyagala okusanga abantu nga bali wadde waddeko ebyo tubibagamba kubaffe tuli mu paramenti tulengera ekigenda maaso mu ggwanga lyono obwavu bweyongedde abalimiteri abafaako abaana ba boda boda ndabo pikipiki bwabwe bonna bujjudde ku poliisi kiringa nti waliwo enkubiru wakati wa boda ne poliisi omwana bw'aba akoze ensobi muweeyo kafaini omugambe genda okole era ensonga lwaki obubadiya bukyeyongera teke zikyeyongera n'obubbi fenna tuli bannansi tuli banna Uganda era fenna tukkiriza buli omu akola ensobi bwaba tebalina pamiti oba layisensi ze mubasaba mukirize nti nabo sente zibula olaba fa abaka ba paramenti olumu abantu abeera n'endowooza nti buli makolo okuba bakulondoolye mupi buli makolo n'oggawaayo ku kasente gw'otawadde n'akukuluma omubaka simulaba omubaka talirako eyali ampadde n'omugaa ati nedda Sseruganda gumiikiriza ekirondesa omubaka w'okuteesa okyali ku kibanja ekyo lwakuba omubaka ono waali n'abajjo kitwala bamutya naye kaali banga taliiwo tolaba nti olinda omutwalo olindirira obukunkumuka buno bwe bawa n'okyamuukirira ne bakuwa akacupa ka soda ka 12 naye n'olaba ng'abakuwadde akawumi ebiseera bigenda kutuuka onoonye w'onywera akacupa ka soda nga baakusengula kakati ffeeno mu palamenti yaffe tulina okusoomoozebwa kunene obubbi webuli bwo tukkirize era ffe tubadde nga bulijjo tugamba mwami Museveni nti tulira buli lwojjo oyogera kulwanyisa obubbi naye tulabanga gwe bakuyita mukubya byayi mukuba byayi kuba titusobola kati kino kyewakoze jasi kulinga okukuba akayi kuli bbiri emmotoka oba likondo naye ate era nakyo bagamba wadde waddeko kubanga kubanga mu government okwataani olekaani kuba buli omu buli bw'okwata waba otaboota ate nze kugamba ndi Ssekanyolya siri wa bulijjo kubanga mu paramenti kati ndi shadow minister naye mbadde vice chair person wa paka local government era ne tutambula eggwanga ne tukkiriza nti eggwanga lino kati professionalism esingamu ya bubbi newuujijja kati ndaba ne bannaddiini nabo bakanudde amaaso ne batandika okubanja pulezidenti emmotoka mukimayi 2026 etuuse emmotoka zaffe mwe temukyalina na nsonyi kakati ennaku zino oba okyataakiriza eno ogenda okulaba ate eno kiyiseemu kakati ffe ng'abali mu palamenti tukwatibwa n'ensonyi okwogera ku babaka bannaffe n'ogamba oba bwennamukube kuuli ajja kugamba nti owaayo nkomeredde naye ffe tubadde tugamba abeenaalemu musooke mudiringe ne basajja bammwe kubanga bulijjo mukulu Museveni tumugamba nti bw'oba ddala omanyi ababbi gye bali nga bw'ojja weekubagiza it is time to act IGG yasooka oli eyasooka mu lyagonja ne yeekubagiza n'agamba bulibbi lyengoba liddukira mu state house lika okazite omukulu asula mu state house olina essimu ye mugambe eribbi guli naligize tugenze okwekanga buli property ya gavumenti kati etwaliddwa buli property nkugambye nze siri lemani mbadde vice ya person wa paka lokugambye nga ntuula ku bukiiko obwo bwonna nenda bawa n'ettaka lya gavumenti lyonna balibbye lyonna the other day twabadde tugenze okukola investigation ku ttaka ya leirwe osebo bazimbawo kirama kalina wali eri nga wano we bapulintingira munasaloodi ku ttaka lya gavumenti era leirwe likuumibwa amagye naye bazimba kiro obudde bwe bukya abazimba ne bagenda amakalina kakati ne mukulu Museveni naye ababbi babusobedde bali sophisticated bwakwata wano ne bagira bano leero bw'otuuka mu kkooti era nze sisuubira nti eno gavumenti ekyasobola okukwata ababbi kubanze ate nga wano bali mu kkooti bwekwata ababbi ejja kugwa
bagambi abantu 10 bayo kwatu banga bakabapala no government we kwata ababye jakugwa era na eba kwata yegendereza nti bobo kwata munyanja kwata bumukene kwato obukasulubana neto kwata kushaka enyanja yinzo okutabuka zisaka nezitandika okutomere empaji za fene tufuna obuzibu onale mutamaguzi mbade mbasubira nti kuno mujja ko ina government rwansonga abaka mbade nkebera civiza abuna abakwatidwa abatwaibwa mukote dobenare sikeza government nsokuruma obubi tebulina kibina munange obubi tebulina kibina na dini obubi buba bubi kakati bwebe ruma tulina reports nyinge zize tulina ya pineti tulina ya dwalo lyeruwa tulina ya nanga muntu national identity cards twewola sente 500 billion zo kuteka onanga muntu omkuru yabula nazo wa Germany farm tulina bingi awo twewola sente ile ya soka je bawa twewola sente ne batugamba bachamunonyereza ko nisa Moluba technology ne sawa ya lero tadanga mu court ko anonyereza ko twewola sente ne zisibwa mu budget ya Uganda twewola 800 billions okuteka internet buli kasonda ka Uganda ngonasa ako bunasa naye bwe bazijjayo ne zibulirawo internet nefa twewola sente ezokola ku mpoma satellite ye kumenyere kinkulekerechi bwotuuka ekiri ku nyanja abantu bonna babagobyeyo tulaba bateeka mukati ebipipa mune mu nyanja ne mubatadde mukati poloti abantu bayuwa mu mayinja we bagira bano batema mu poloti we bakubame amasasi n'abavubira kakati tuli mu kiseera tuli mu total confusion. Buli omu abuuza kiki ekiddako nze sobola kuba excited naffe tetumanyi kiddako era ababaka mu parliament buli omu ali muyongobevu bagamba ani gwe batwala ddako nti munnaye bwoba obadde mu kakiiko ng'ali oliddeyo ku ttooke lyonna biku stand by kati tulinayo nabaana kati tubadde tuwulira mukulu Museveni agamba nti waliwo ababbi b'omu finance sinnawulirayo sinnalaba we batwala babbi ba mu finance abo sinnalabayo n'omu gwe batwala bata ndi sena banno nkozi bajja na yenze sinabera mu mativu oyinza kwesa ko tunaingira weekend sinabera mu mativu aizo baenda bamalize budget yencha bajituwe abakwata nabo bojja kwekanganga nabo bekutte abakwato jja kwekanganga bekutte bano balinga basezi be wa febulemezi omusezi we bulemezi bwagoba musezi munne we batukeyo musanja nga batukeyo bakanya nti abanyakole batera okugamba nofachi munonga nofachi munonga nga batula walinga bakanya well tuchebaza nti babo mukuru atandise na yetika tusubire nti tazanya bya bufuzi ebobo tutusubire tutozanya bya bufuzi omubbi abamubbi abantu tebachali na services ngena nenda baba police officer we basula abamaja aba sacrificing a lot for this country. Some of you think that these soldiers are just there for granted. They sacrifice a lot no sango musirikale nga asula wabweru akuma kibedi wono kibedi alina patwe tero muwerekerange mukuma omuvubuka anti nkugayenze ku parliament wetero okumulaba nkugambye ku parliament wetero okumulaba alina committee ye jebatero muwerekerako kati omuvubuka oyo gola bantu de mabega wa patro empewo ne mufuwa nga akute mundu zinote fu omusirikale gwosanga kukuba awonga akulugira traffic etambule zinote fu omusirikale ya asula mu biyumbe biringe ebya refugi tutero okubalaba nova gena ku police station is not a fool. Omusawo yogola banakera ku machana ja mu dwaliro is not a fool. Even a teacher kati wetu uliranga sente weziri atebe tusubira abafuna obulungi abasasulu obulungi atine mutandiko kuzimisa appropriating abagaga ne mutandiko kutwala sente za banaku ezali tuteddagala mu malwaliro ezali koze ku makubo ezali yambi abantu bafabalode kubakati enaku zino kifuse kalicha buli mulwadde bamusondera nobera mu byaleyo nti gundi bwe mutamusondere agenda kufa nogamba abalina government enamba why can't we equip our hospitals ne tusobola okulaba nti abantu baffe basobola okujjanjaba nolwekyo Mr. Museveni nze sisobola kubugumirira naye nkugambye kyotandiseeko nomalako nakyo kuba sebo nze ndi mwoki wa amanda mukyalo kyewaffe kyemaliriza nakyo mukyalo kyewaffe abookya amanda nga wendi wali kuba kati ndi mbaka parliament sisobola ku chamanda gange mbako nebinsumbu eno pala utuma butumi naye nedda ndaba abo chamanda oyo chamanda alina science gwakozesa nti bwobo opanga ekyokero otandisa nabuno obukuku kwobutono kine ekisiki ekinene
cheba sembia yo waguru elo teka kwa mchua cha waguru bobo chita, ochiteka yeche chisike chinene eri waguru mwena mugambo omulundi gumu harambe kubo chimanyi ntie chisike cho singa chimara nechiwa matuka nechiga chiba chirino kubabe tenta kakati tukugamba mkuru Museveni dalo nomara kod dalo tandiki dalo kukirini inga kwa na ulidogamba ulinana abo musiteta usi sinaba kuraba boku ataba musiteta usi inti naboba genze kweyo gweta atawayo toja kwe kubagiza werenga feno ntiba nange abantu babye nabadenga ndaba wana ijiji ni tukugama ntibobo saze woku wanyise bitongole ofisi ya ijiji we sente abasi ya idiba we sente mchifocho kukua kira kubu nobu kundi kundi buenda bambu simanyi anti siteta usanti simago lingi siteta usisimanyi randi wati obobuli nani constitution institution eziri wo institution eziri wo constitutionary zobo soko kuikuipinga oziwe sente baje kusobola kulwanyisa obuli yake no bubbi obuli wano tuyanza nyo na lebo lutamaguzi njagalanze obulango buno tuliza mkuru waswa beni kawomia mulangira kateba ekibanga webale tuliza ne birozo byompadde bya Ssaabasajja Kabaka mchala namba sowe segali na yengo olibu elu wa guanga mkuru seru huu mkaja enakase kechivati kansala ruange ilu wetu ungane mkuru sentonge misinde ndo za chiri eno mkono mkuru kaseke nde masaka muwanume mkuru muwawe mutukula ne mese mutukula ne muamiru wama kuboda boda chivati stage awe nakase kakati mu Bible nze nsoma Bible ni musajja mu Kristo na nsoma nyo Bible mu bisera byange bisinga waliwo omukazi go bayitanga Delira Delira yali mukazi wa amanyi nyo ya kubane Samusoni ekigo era waliwo no oluyimba lwa musumba bugembe yayimba nyo ku luyimba olwo nti omukyala Delira laba Samusoni kye yamukola Delira alinga mukazi mugezi nyo professor tutera kusoma Bible. Anji soma nyo. Delira ya kuwa abantu ebigo mu biseera bya Samson. Yali mukambwe. Ne Samson. Yali mukazi mbala gavudara. Kuwa ekigwa. Ngwa uingira mu isi yali bakugamba ta. Oli mukezi kezi. Nebo yita ku Delira. Delira yali wa. Hadi ze ulidi ze ngabu ya kutusoma. Tusoma Bible. Oina kuole Delira ina uomolengera. Kati le Museveni alina ba Delira be. Boba yita ko oteko kubango oli mugezi zera mu byobufuzi netegerera nkugambye gendo nonye kitabo ekyo mbasse Kabaka mwe muli omukyala Delira yakuba yakuba abantu banje ebigwa abali abamanyi mu Isirayiri naye ng'omukubasajja abali basinga amanyi enyo mu Isirayiri bamuyitanga Samusoni naye namukuba ekiko kakati ne mu biro bino mulembe gwa Museveni mulimu ba Delira. You have to be extremely very careful. Fena twagala sente sebo mukuru ziri twaula waswa. Naye ate fena tetwetunda. Nze Museveni omanyi nze yakampite bange lisukane mu bikumi ebibiri ku masimuge. Namugamba nze ne bwongulanga lutamaguzi togenda kunyamba. Waula kolera abantu baffe kye beetaaga bwe naavaayo ne njogera waswa tadde wajaga mu lutamaguzi mulalu kono kolasi gwe tulina kukana makubo getuna ate ekisinga okunsanyusa nsanyuka muko nange ne nga Uganda etandise okumpomera bwe mpulira nga abe naale mwe basinga okaba ne nga Uganda etandise okumpomera kakati mu biro bino fena tukirize nti obubbi bubi tebanga yatandika kwekweka mu mawanga kyetubadde tugamba babakaba naffe bebagamba nti atono muganda munaffe nti ze yabye mengo yataddeyo meka mu gwanika lya Buganda wontandika notandika okuwamba otaddeko emikono muganda munaffe waliwo gwe najjukize natandisa ne nkugamba nti nali nyombagana ne muti abayiza akakuba amasimu ne mugandi watugamba okuvuma mu kigundu naye nze amu byali akoledde Buganda ne lutamaguzani asinga nze Ssaabasajja Kabaka yamperera fees nga ndiye makerere ndi musajja muganda ddala kitange mugenzi lutamaguzi mu kibi mama wange nalu nkuma sise wali naye bwe mbanzi zensonga ni mukatuli kibwe mbanzi zensonga mu parliament nga nkoze ensobi zange kyagala muingize mu Buganda kuba bambuja ndo wayi kuchewagize mugwanika lya Buganda watadde yomeka kaka
kakati era kino kye twagala okujjawo naddala mu ababaka ba parliament abatannateekako mukono abaleetaleeta oluyaye abaleeta oluyaye yaye mu Buganda munnange Muganda muno ku muggwanika lya Buganda naye musoke onabuddamakiwmusoke ekinene nga temunenanga bano bakomisona abana waliwo ensonga ennene ezapeninga kati bakomisona bali bana bonna si Baganda Munda si Baganda. Tuwaya Baganda anga mutadeke mikono kwa Baganda bandamu. Sebe mbazi tuziko ba wo. Na ba singo kwekwe kamu Buganda anga bako lenso visa. Bwo batu nulira manyaga wene jeba va. Ugendo kweka anga mu Buganda. Bwekwe kaya bwekwe si. Chemvanku gama antibo. Bwo kweze enso vio banze rutamaguzi. Tonteka kwa Buganda anga kawairo. Ndaba ngo mubaka wa parliament omusalaba gwe neti sengwe gweti kenga gwenga utamaguzi era chagala muntu agambe abena kaseke babire utamaguzi yabye aa sibuli wenda kaseke nti mubi abaganda babi aa sibuli muganda anti mubi kakati chetu agala okola fe tugamu kulu museve museve tasola kujja obubi wano mugwanga era wano mu government ye nale munojjawo obubi egwa kuolo lwenyiri obubi lwe buko mane government bwegwa ye wachi adege chakiza jinyo za bunyweza ne kuna kuna gambie mu kasitogo bo obubi kusawa mukaga ne dakika 10 nale mwebegu kwanga bwe musuwa gwa bono nale bonna mugabe batero genda ko malwa alironga bakebera kachiko kabwe mu muntu mu muntu mu mutima gwo muntu mubera mu ogusuwa ogunene ogutwala omusayigwe bayita ayota bwa atakwayota omuntu abatadda mukukusa kakati n'obubbi mu government ye naremu ya ayota yabwe mu budde buno mwe mutunuli aba commissioners of course fetwa abagamba nti okukola ensobi kya buntu era nafe tujadde tuli baba kabanna mwe nafe te tuli ba malaika tukoze ensobi nyingi nyo the word sorry is very simple olulimu asoka ne bawala mpa kyagulanyi president Robert Kyagulanyi tuwe musajja oyo mubi era olaba abirese etwaka nti nedda omusajja ono agenda okujjayo ensonga aba alengedde nga bakitadde mu byamawanga ono simanya awala n'abaganda banne awala n'abaganda etuga nti ate ku bano okumanya nabo bajega tebategeera komisioni eriko baganda ye sente ze bajjeyo zibaziggye mu ggwanika lya Buganda era bwetula ku leadership yo neya paalamenti omuganda izo banga abaddeko abadde mpuuga anti abo betusooka okugamba abajega abaleeta ebiboozibozi byabwe ne tubagamba ye ku sente ezaggibwayo ku kiweebwayo ekyo cha parameti Buganda yafuna kumeka mugwanika nafe tutandiko kuganti haka angaba ganda wafe wafunyeko kutoke hati detuwa gamba kati ya baba deba balinomu binja wabu wabasa sura sente kumidia ene walala mtu yambe mvume baluta maguzinga bogede simai baluanyisa baganda banafe nje wembanzi zensori sagala mwekwase guangali ya baganda sagala mwekwase chitundu chena kasekesa njagala mwekwase bakatuli kintu ono mukatuli ki njagala muntu nulire ngo omuntu neche tutunulira fe ngaba bakaba parliament tulina mikwano gwange nze bwembango oli mukwano gwange ngakati Muhammad Nsereko mukwano gwange kitawa wa Muhammad Nsereko omugenza Abuduru Nsereko yomuku jajjange be yali alondo kuza batata banga abato awe bukoto sekitya magara na ye Nsereko ne musanga na mugamba nti ne nkusanga nga nzijijjo omusango te gwoba omuku basooka okunteerako omukono mu paramenti banfumule na ye ne mugamba nti nabo anti twabadde tukutubagana nabaya okunaka nti nabo bozze omusango nange nteekako omutesi teekako omukono nsooka kubuuza ezite national cause bino ebya Buganda bijja luvannyuma because Buganda is a subcomponent of Uganda bwe mutula mu Buganda caucus temuba na common gundi wamwe Buganda caucus tetusomesa kubaba lyake Buganda caucus etusomesa okubeera abeerufu wawuliranga ebigambo Mayiga byayogeranga katikiro yagamba akyabyogera nti obwerufu kati bw'obeera obwerufu obwange tebuba bwa bigambo obwerufu bubeera kubeera practical ng'ondaba nga nkola kyenjogera era ffe tugamba bannaffe kuba ffe twataddeko omukono nti owabeera w'ensobi twakkiriza nti ng'ababaka sente ewooma ng'oli wali mu paalamenti ekuwoomera n'olaba ku musimbi bwe guyita waawo bwe bakukwatira mu kituli kuba bagamba bwe bakwatidde mu kituli yabo mubi togamba nti ne gundi yabba kiriza bakutwale tolonkoma munno gwe kiriza bakutwale weewozeeko ekintu kyali simple nga president wa Uganda National Unity Platform Kyagulanyi yagamba president nti either return the money to the treasury
gwori commissioner tutwakiriza honorable Namugachi manyize ndula ku finance committee omuku uchiko bwanga twakiriza nti mu parliament tulina oluchiko lutufuga olwaba sukulum ne tugamba bafuna ebyo byonna commissioner byenfuna ngo mubaka wa parliament commissioner asoka na abifuna sala ne bamwongera te bya commissioner kati we bamala te ne bamwongera bya commissioner bya commissioner bye bino bakuwa buli mwezi milioni nyane ekitundu ezomukozi wo wawaka commissioner afuna milioni nyanga za wameidiwe tandi seza mukozi milioni nyane ekitundu ezomukozi wawaka commissioner bakuwe motoka bili mpya ngo gaseke eriye ya parliament neziba satu mpya zino zikola kyati ati nkugamba bye bakuwanga commissioner kubanga gwofugo luchiko lwaba bedde ne tukiriza nti muba bedde mubamu saba bedde kakati bwe bakwe motokeze bilenda nera ne bakwe ne wakubadde ofuna amafuta anga ago mubaka wa parliament era bakuongera kadi ya amafuta ga commissioner yeye teka tioka ba chini gumi kiriza kwa moja kati ya hadi au mchebeni watu mchebeni watu mchebeni watu kuna genda wala ngamba Uganda transit misani yote kumi la komisiona oivuji ende aziranga ziwavu S6 kati era abumu bagene bagamba nti abantu okwogere nnyo oluzungu kwe kutegeera nedda oluzungu lulimi ngabo olabi uba umba tugende webale nnyo webale tugende webale mbadde nkyakulaga nga bakuwadde ezo bakuwaayo n'omusaala era omulango gyeyo nga tonnayogera ku musaala guli ogwo bwa parliament kati bano ekyabanyiizisa ababaka nze nali nkugambye nze nasembayo kuba namanya nti mu biro bino Museveni ng'afuga alina baddelira you have to be extremely very careful abagenda okuba ku bebigwo oyinza okuba oli mu luvu ku sente oli mu luvu ku bino na you have to be extremely very careful nze professor ndaba nonalebo na mugajja kugamba fe tugenda tuuka wano mu parliament tuba na mabanja buli wogira oli ne banja lidoli ne banja noga nti na zironga ziligenda kuyamba bantu bange ngaka tuli nalebo na mugana labanga aline kubo libakulanga mulaba vude mukwe kalakata ngalese bakole kubo nofune banja kati gwe bakuulira nti gwo mubaka wa parliament afune sente mpitirivu ezo nga wafuna neze baita special privileges ate wetweredde wera nomusaalo ogwe kya magwa milioni 23 era omulala ogobadde professor tebagubagamba tunulira kuzina 1.7 billion nezino sechikubo bebazi zula mu magezi gabwe nga bakebedde nti ate beyongera era omusaalo ogwe kyama gwa million 23 kati fenane tukanya nti yes muri mikwano jaffe fete tulwanyisa speaker nti oba tulwanyisa speaker parliament mdikoramu yaffe jetuwa tukoseza fetugamba nti either surrender the money zide mu treasury osobola okweka ngabiriza ne weka ngabiriza no itasimaya wifu chifu wipu owe nalemu mwaziza anti kakati ye nkugambye bogama nti twaziza ogenda mu Hansard no kebera ko debate yazo yali ruddawa kwanga fetuku gwe na wasoli wasoma gendo gamenti bano bagamba nti bazi te kitufu bakirize motioneje mumanga mu debatinga oli ajeyo nti okuvanya bana abakijeyo bajega nkugambye nze sozo mukubasinga obutakiriza mu sekikubo era namubulira openire ku kamera nti nze kuli musajja ye nakiririza mu Museveni atusanyizawo ne bo kyale wa webale nyo onalebo rutabaguzika tugende onalebo waki nateka kumade maliza mda chikemu wachi tuateka kwa mkono sebo mkuru waso na vana bali wano tituateka kwa wafubitizi aliko si Muganda yekaya aliko mkugambye atesi wapate emu kulika abena ale mbali basatu kwebali mchalo mu onalebo kampuruza kampuruza akampurira weli mubanyankole Muganda Mwestana omuchalo omu apoyo chani weli nebye yo mubacholi yeyo owoku satu sirwanyi weli mubasoga kakati twali badde tulinda kadaga veyo mulwanyisa nyaba soga wachi mugoba sirwanyi soga mujise katigende onalebo namoga nulia bwe baseka ngabala babantu abefuda abate the issue in the parliament is not tribal, it's about the nation, our country, Uganda. Unaona mugalwaki ensonga teri kubi ku kintu kino abantu bajja kitulange kitone binene bibale myemu situkwidde mukatono
akatono kumu kawuwe mukatade kuluseni ya muwe wa muwe wa muwe wa ganene gabali mire datinga mwina manya kaskuli jinjiri ya dene onarebo na muganga agenda maso professor mfunya mauli la amabi nawe mkuru wasu atadeo gaulide red eye muyitiri vunyesi muto amaso gabade mwekalide red eye rangu ilomu langa ministry yebi obulamu ngenda kubano nyake ncha red eye munji nyonyo mutaunyesi muto bulibantu kubi abantu mukaga baina maso red eye mubayambe mutaunyesi muto momo na ok wana libu ogenze no gamba nti tulekerere ebintu bine muwe wowa no muwe wa muri ba manyi tubala banga aba manyi nyo saba tufune clarity ku nsonge eno baba ntu tuongero batangaza ku parliament nga bwetambula bofuko mbaka parliament ojanga munabyabufuzi flat politician yeso munabyabufuzi awedde mini nga sina tunya profession yo nga sina tunya bilala kati wetuja mu parliament banafa abamu bafuna omukisa okwongereze bwako obuvunanyizibwa kati nova mu nabya bufuzo wa bulijjo no ingia kye tuita administration kati nze ndi minister oteko okubaya minister honorable mtalu tamaguzi minister atoma lokugatake kya minister sukuluma kubanno tukusubira mu tamaguzi era bakuongera ko namugera bakuongera yo kalawe nse nze nga minister kangambo nalibo na mga kataimu ke nga minister banyongere yoka allowance ka milioni emune ekitundu minister okay. Kakati okubera minister ni mamongera kaka center ako na ye chino chijira kwa obuvunanji wakati utamaguza ateko kubalancing ebintu bino otee kwa okole vyo ufuzi vyo na jena administration toli shadow minister waba nupu toli shadow minister waba opposition shadow minister wana kaseke uli shadow minister wa Uganda yona kusonga zetaka omusango gwe na remo watu guteguli kakati gwe na mugabo jamu na sokanga shadow minister wa science innovation and technology neba mpa oba deputy chairperson wa kachiko ka public accounts committee central government kakati bo tubo ofuka deputy chairperson oba ovudde munabya bufuzi owa bulijjo no ofuka munabya bufuzi administrator office number committee ina staff tuina abakozi abakozi betu munamu mwabaina mpaklo ko tuina abakozi abatukolera research abakole ebirala byonna era sebo nze na shifting banali nkolera ku development house ye wali office yange ne bansembeza ku parliament oli full time ona achimanyi nga chairperson wakachiko bera wo weli lunaku ku parliament zike nokwera 10 nezi nga watu tusomanga bali musoma wali hotel yawe muyo ku mere tuina canteen ndipo na mugoja kusonyo kankwe na kalala bobera ngoli chairperson wa committee emirimu ja parliament mujibulira abantu naye bavuma ababaka bamutwe batesa emirimu ja parliament ebitundu 85 bino byonna kati olibo awuliranga olibo